mumujjanjabira wa okusinga? Buli wamu tujjanjabiddewo. Kiruddu twagenda, Platinum twagenda, mu kansa twagenda, ku Doctor's Hospital wonna tubadde twetooloola. Mu kansa Institute ya Mulago. Tegera nti mulwadde gwe kyakuwaki oba yakugamba atya nti maama banzuddemu obulwadde bwa kansa? Yali America n'agenda ne bamuzuulamu obulwadde bwa kansa. Natunyolwa, twanyolwa nnyo naye ne tumanya bingi nti babiri bali advanced mu okusinga ffe, kibajja kikwasaganya mukirabika ng'ekyabalema. Genda okulaba abikooye. Ye yennyini n'asalawo, agamba kanzire eka, mpulira missing abantu bange. Kwe kudda ne tutandika omumujjanjabira eno. Kyanjawulo ki Humphrey Mayanja kyabadde alina ku baana abalala? Ye mukulu waabwe, kye kyenjawulo. Ye mukulu waabwe, the first born. Humphrey Mayanja. Olowooza ye lwaki teyeegatta mu music industry nga batabani babala? Ayinza okuba nga yakugambako? Eyo si ssaawa yakibuuzo. Okay, famire ya Mayanja, famire yo ya Humphrey, abaana be? Baana be weebali naye basoma bali mu bisulo. Abakulu weebali awo baba basanze simanyi. Abato bali mu boarding schools bagenze kubanona. Enteekateeka z'okuziika zeyimirize zitya? Tetunnaba kumanya oba yaakafa. Funeral service emututte okumuteekateeka nga bwe tutegeka ebyokuziika naye tetunnamanya ddi. Tweyanzizanya maama, tweyanzeeke. Tukyali butereevu ku Spark TV, ngenda kuba nga ate njogera muko n'abakungubazi ab'enjawulo ku kufa kwa Humphrey Mayanja. Okay, kanjogere muko ne ssenga ate naye abeere nga atubuulira obulamu bwa Humphrey. Okay. Nga kitalo nnyo ssenga? Kitalo nnyo nnyo. Amannya gaffe? Oliver Namukasa. Mukyala Oliver Namukasa. Amawulire ga mutabani wo gakusanze ludda wa makya g'olwaleero? Gamba nsanze wa muwala wange Jennifer. Najja ne babadde bandeetedde kiyanjali mbagamba. Tituula bulungi ne ntuula bulungi ne bangamba maama ffenna eno tetuli bulungi konze bubadde ki batukubidde nti afula afudde nenkutuka naye ne bangumyangumya ne bangamba tugende kaakati tetujja naye kitalo nnyo nfiiriddwa nnyo. Nyonyo. Wate wasembadde okulaba mutabani wo? Nnaku nga nnya. Oba bbiri oba nnya bwe zityo. Nnasemba nnajja ne mulaba. Waki byejjukira bye wasemba okwogera ne mutabani wo? Nasemba okujjukira nga ngambye nti senga tuula wano wali mu ddiiro. Nangamba nti senga tuula wano nina kye njagala okukubuulira. Nambuulira nti Dante bankebeereeyo ne bangamba nti ddayo lumbe ddayo bakujjanjabe olabe. Ne bamubuuza nti maama wo gyali, nabaddamu nti gyali, ddayo olabe ku maama wo n'abaana bo gyebali nti yebali. Nangamba senga njagala kubuulira baana bange. Ne mugamba nti oo ti bambuulire, n'abambuulira. Abadde yakugamba abaana bameka bali baina? Sikyabajjukira nkaddiye munnange. Sikyajjukira baana oba baali bameka. Naye yambuulirayo babiri bokka. Humphrey, obulamu abadde awangalira mu bulamu kika ki gwe nga ssenga? Obulamu bwe bubadde bwakwekyakala kweyagalayagala bw'atyo. Naye nga muffe abantu be nga tumanyi nnyo. Era n'abaana be nzaala nga abayisanga oba bannyina ng'abamanyi nnyo. Wategeera ddi nti Humphrey mulwadde? Mazamaze mwezi mulamba okumanya nti Humphrey mulwadde. Mukazi wange yankubira essimu n'angamba nti Humphrey bamukomezaawo naye mulwadde. Ne nzijja
nimulaba nga kyalingira ali awo tanyigiriza bulamu bwa muntu nga mubadde naye nga mugonvu naye olumbe lumulumye nnyo genda okusinga okubeera ng'ojjukira ku Humphrey bingi era togenda mumesinga bingi bingi abadde ayagala nnyo abaana bange kale tweyanziza nnyo senga tweyanze genyera kubanga njogeramuko ate n'abakongobazi ab'enjawulo babeere nga ate nabo bambuulira obulamu bw'omugenzi nga bwe bubadde oba nga bwe babadde bawangaaliramuko naye olunaku olwaleero nga kitalo nnyo manyaawa amanya gaffe maama amanya gange nze mujjazisawiya Humphrey badde omuyita otya Humphrey mbadde muyita mukodomi wange okufa kwa Humphrey kukusanzeewa kunsanzeeko emakerere omwana ankubidde essimu naŋŋamba taata abibi afudde Mukama bw'abanga ezooba tulina kyakkola. Ono yabadde amujjanjaba naye Mukama bw'ati olwagezi. Maama nga kitalo nnyo munnange. Amannya gaffe. Kemembera mugenzi obadde omuyita otya? Mami wange, taata w'abaana bange. Mukono gwange. Okufa kwa Humphrey kwa kusanzeewa. Tubadde twebase. Nasiwa najja n'atuyita. Natugamba taata bibi agenze. Mbadde obeera naye. Mbadde sibeera naye. Naye okuva we yalwala maama n'ampita. Ne nzija wano mujjanjaba. Tumumazikanga chinga mwana uko. Bigambo chibi ya semba yo ukugira na ye. Ya semba yo ukugira na ye ngatana. Namugambia good night. Namugamba good night. Namugamba how are you? Namugamba I'm fine. I'm fine. Namugamba okay that's good. Ningenda nebaka. Mwato mwina mwaba na mameka? Mwano. Yes. Chicho gendo kusingo kujukira kwa Humphrey kwenga mchara. He was so caring and loving and too kind. Yes. Boya fubo ya tagera nti mwurade wa kansa ya kugamba koko. Okay, kwatutyo, natera bwetukyali waneeno. Era nga tuli mukwogerako n'abakongobazi ab'enjawulo olunaku olwaleero. Nze Asha Naps, akyatambulira ddala mukwano omulungi. Nga kitalo nnyo ssebo. Kitalo nnyo nnyo. Nze obadde omuyita otya? Nga nze mukulu wange. Katera nga ndi dokita era mbadde mujjanjaba nange. Amanya gaffe ssebo? Wanta Dr. Kanonya. Jonathan Nkajja. Kakati, omugenzi wasembye kwogera ddi naye? Sembye kwogera kwa naye yesterday but one. Nali naye, physically. Bigamba kibi wasembye kwogera kwa naye? Nga mwakyali mulwadde? No, twali tunyumyamu era nga kugamba nina pain wano. Naye simanyi oba nkimekinga oba nakimekinga naye nga mugumu ngazzeewo omulala mugumu ayogera n'abantu asobola okunyumya okay tweyanzizanyo ssebo tweyanzeke